Breaking news. Breaking news, breaking news. So mbeera abato bweri honorable Segirinya bamuwadde court bail, honorable Segirinya bamuwadde court bail, bamuwadde court bail naye kasooke tufune katongole ate asooke atubuulire kiki ekiddako. Gana katongole soko bulira abantu mbeera ki gye tuyiseemu kuva ku makya. Abanda ba ku Segirinya fans page mbabuzaako n'embebaza emirimu gye mukola. Twebaza Katonda nti omubaka waffe Wakawempe North n'owa Makindye West Honorable Harland Ssewanyana bamaze okuteebwa ku kkooti e Masaka era bateereddwa mu ssaawa ndoza zibadde ssaawa nga 11:15 ne bateebwa ne bawewa bail era nga bail eno baweereddwa ku ssaawa eno. Tuli basanyufu yadde tumaze olunaku lulamba nga tukola ku nsonga eno. Honorable Segirinya ne Honorable Harland Ssewanyana buli omu bamusabye emiliyoni 2 era nga paperwork gwe tuddako era ne babateerawo obukwakulizo obungi ennyo okulaba nga balipootinga mu kkooti mu mwezi balina okulipootinga emirundi ebiri ate n'ekirala paasipooti zaabwe nga bagambye balina zikola ki ozireeta n'ekirala balina ku CID headquarters e Kampala balina emirimu gye balina okumalizaayo naye twagala okwebasa Katonda nti ababaka baffe babatadde ate ne kkooti obeiru okulaba nti bakube ebimu ku binyusa ebiweereddwayo okulaba nga bagenda bakiikirira abantu baabwe n'obulwadde kwabamusiwala Ssewanyana n'abala sibalamu bulungi. So mu mbeera eyo twebaza Katonda, twebaza bannayuganda mwenna ababaddewo, twebaza ababaka ba paalamenti be twakontaktinze abazze ne babeerawo bannamateeka kanso Erias Lukwago omuloodi w'ekibuga Kampala, twebaza onalibo Shamimu Malende abaka paalamenti aba Greater Masaka bonna be twakubidde amasimu, twebaza omukulembeze waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Loop Secretariat okulaba nti babaddewo nnyo naye nga tubategeeza nti Mr. Update n'onalibo Harland Ssewanyana baweereddwa bail era tukola kyonna ekisoboka kati ssaawa zino okulaba nga tunoonya miliyoni 2 buli mubaka abiri ate basobole okubeera nga batuwa Mr. Update. Kino kitutwala waggwe musango guno badde ogulaba otya okuva lwe baawaabirwa badde ogulaba otya okutwaliza wamu buno bwe bubadde gavumenti ya M7 bwetera okukola era twagala bategeeza bannayuganda nti bino teralisiti byonna bibeerawo babitadde ku bannabyabufuzi bangi gavumenti egezaako okunafuya ate n'okwonoona ekibiina kyaffe ekya NUP era abakulembeze bonna gye muli tubagamba mbeere bagumu
kubanga kito kusinga obukulu n'onalibo segirinya tumulabye musajja mugumu yalira zeyesize Allah okulaba nti Allah asobodde okutuyamba mu mbeera eno nenga twebaza abantu bonna ababadde mu mbeera eno ne bayimirira naye kubanga ebigambo bisobola okubeera bingi abantu bye boogera ne tugamba tuli balabira ku bikolwa byabwe bannayuganda bayimiridde n'onalibo segirinya abantu b'e Masaka tulaba kkooti yonna ejjudde n'onalibo Halani Ssewanyana era bino tebinnaggwa okulaba nti bannayuganda ez'ensonga ezaatulondesebwa tuzituukiriza abantu ba Kawempe North Constituency tubategeeza mu butongole nti omubaka wammwe Mr. Update abantu ba diaspora abawa yonna amaze okuteebwa kubanga bino byonna ebibaddewo tubadde tubiraba byakugezaako okwonoona amannya g'abantu naye tujja kulaba nga tulwanirira ez'ensonga ezisingira ddala obukulu. Okay, so embeera bwetyo bwebadde kasta bailo baba wa bailo bwebati omusanguba gukomyawo kimu kiba kikomyawo kenshi gena kugenda mu maaso tetuli kuna report twali kigenda kugenda mu maaso bikomyawo na yenga twali za wamu tetuli basanyi kutibana bakudeyo katika kugene maaso n'olukalo lukulu olukulabanga tujensi ya kugwanga ya Uganda mu mbera ngene yo kubanga abantu baba wayiza wayiriza bisera. So embera weto bweri bakadde bange embeera bweto bweri era nga njagala kubategeeza nti essanyu eryeleera eri wano kkooti e Masaka naye nga bannayuganda mwena gye muli tubagamba essanyu lye tuyina okulaba nti Mr. Update bamutadde waliwo abantu abadde balina emitima emibi egitaagaliza naffe bakatongole lwaki tuyimirira n'abantu nga ba Mr. Update babaddewo n'abantu muna Uganda eryeyo alyeyo olaba Mr. Update ye mbaka parliament ayimirira ne president waffe essaawa zino kyovola waffe twasuze Masaka ne tugamba nedda katongole switapo mwenna nga bwe muli mujje tugende waayo Masaka twebaza honorable Francis Zaake Butebi ababaka ababaddewo okuva ekintu kino lwe kyatandika kirungi nnyonnyo be babaka abategeera revolution eno gye tuliko omulamwa guno gwe tuliko abantu ba diaspora mwebale nnyo mwebalire dda twebaza president ow'ekkumi bannayuganda gwe baalonda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kakati Mr. Update abantu ba Kadaama ababebi baffe abadde babanja mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga ekyo kye kisinga obukulu era tubagamba mwenna bannayuganda gye muli nti fete tutudde okulaba nga tukoleeza ensonga z'abantu naye tubagamba Mr. Pude tugenda kuba tukola ki tugenda naye. Okay, so embeera weto bweri baganda banga bali ku the updates abali ku the updates tubagamba tebinnaggwa galawo wano sebo mbadde kyaba kuba nenda ko kyeyali kuba olujolo olujinga ruga Yes, Mr. Katongola basajja soko bawemu. Tubagamba nti sawa zino twolekera Kampala okulaba nga ebipapula tubikolako. Okulaba nti honorable Sekirinya Muhammad Mr. Update omubaka wa Kawempe North Constituency esawa zino aweereddwa bailu naye tubagamba bannayuganda bino ebisango byonna bye babateekako oyo palapasa abantu kwe babeera naye bana mwami Museveni ne gavumenti y'abasajja batutinsi Mr. Update abadde mu Kawempe North ng'akolera abantu ebirungi essaawa zino Katonda ayambye n'ava mu kkomera tugenda mujjayo negwe munnayuganda aliyo nkugamba mwegendereza abantu Katonda Mr. Update ebintu byakoledde eggwanga ebintu byakola lwa mutima gwa bukulembeze era tukibagamba mwenna abali ku Segirinya fans page nti Mr. Update honorable Halani Ssewanyana mwami Museveni ne government ye bayite the champions bo baali balowooza nti okusiba Segirinya okusiba Halani Ssewanyana kigenda balemesa okukola emirimu gyabwe bannakawempe honorable Segirinya si wakawempe yekka twadde tumulaba e Rubaga South n'obuse Rubaga baalondaani ne tumulaba e Makindye East Uganda yonna international Segirinya nze mbadde nfuna amasimu abantu bankubira Mr. bankubira mumira sana Mr. Update mukoze wochi Mr. Update abantu baagala Segirinya nze mbabuulira Segirinya ebikolwa bye nga president waffe baga tuli balabira ku bikolwa bye ayimiriddewo abamu ne bamunyiigira ngu akose eddwaliro abamu ne banyiiga ogwe mutima Segirinya abikola kuva dda tuva mu palapase Segirinya Muhammad ye mbaka parliament ye kano mu Uganda
agenda ku CBS na agenda ku linya Robert Chagulanyi Ssentamu ye president wangu balonda nagenda ku Anikat nagenda wa nyokira kula abantu ayino obusajja ku mutima nugamba nani abalogaba galatia bano neba na Uganda mbagamba Katonda tali yangu si Masaka ona abantu bagamba Ssegirinya bamuleta Ssegirinya is international nze Katongole ne babanyigira kubanga tukolagana n'abantu abakola ensonga awali kumulamwa ogw'okukyusa sabula sabula Katongole era zemba woninga mbagamba bannayuganda abantu mubegenderese abo abalonza Ssegirinya badde bamusise mutaka kati Mr. Pudeti nze twafuna mukisala tugenda kekiko yagamba tebinagwa Katongole kisekiseresa ali atya kati abo mutebagala kubiwulira kwabamanyi Ssegirinya ebintu byakosa abaka parliament abambadde tebabikolangako kama okasajja katulabisa banne kubanga ye akimanya yava mu geto abantu bakawampe n'akimanya abakyala bazaalira ku semiti abakyala beetaaga eddagala n'alobinga n'ekyo okulobinga nekiruma abantu bannange kati omusajja agaana okulobingira abantu be bafoot soldiers bayambye nga bangi Mr. Pudeti era kyovula mase Katongole ne mukwano gwange James Mubiru namugaye Mubiru tulina kusigala mu Lubaga North kubanga tuyimirirewo n'abantu abantu be baagala se Katongole bapita mu miransana mbategeesa bannayuganda olaba Mr. Pudeti Katonda amuyambye n'ava mu kkomera naye omanye passport yo bagimuggyeko kati baalaka balinga bamulemesa ekyokulobinga ne Mr. Passport bagitutte bagambye passport tagenda naye kino kitegeeza ki bagamulemesa kudda Netherland kibadde kibaluma Bosco kibadde kimuluma omusajja omwami Museveni ne government ye batitisi tibalabye Ssegirinya amaanyi geeyongedde naye nga tebakibayi Ssegirinya asimba ekintu kino kuva ku ground era gwe munnayuganda gwe mbaka parliament ali kuno nja kutegeeza abasajja basaake badde nyumya honorable Saka onangamba Katongole Ssegirinya byakoze mbadde siza butayimirira naye Shamimu Malende nawe wenna ali eyo munnayuganda nkugamba tebinnagwa Mr. Pudeti bamutadde kati olabe emmotoka tusivuga Kampala tugenda oba tusula ku kigo oba tusula wa okula abantu ba Kawempe North banne tubeebase sweet up abantu ba Kawempe North okulonda Mr. Pudeti ate bategeeza zino omusango gwagobwa omusango gwagoba baira kamba bulireyo abantu bali batandise okuleta palapasi Mr. Pudeti nabagamba tebajja mujja mu parliament era Sulaiman Kidandala akasajja kaina ku mutima kati gwe munnayuganda ali agala bamuggyeyo osigasaani tubadde n'ababaka wa parliament wano mu Uganda ngaobamanyi gwakwogera bwogezi naye Mr. Pudeti bwakola eddwaliro kati omusajja oyo n'akola eddwaliro eddwaliro lya ssente mmeka bakadde bange omusango baagugoba mukama tumwebasa naye tugamba gwe munnayuganda ali eyo tugenda kubeera n'abakulembeze nga Mr. Pudeti onalebo Ssewanyana n'abalala era nja bategeeza nti temukimanyi nti nzegwe baalondanga chairman wa Segibox Hey. Ze chairman wa Segibox katuwemba njogera mbategeza plani za feru wavayo tusubira tujagenda ko mukitala ekirumya kibalume na ye tusubira mbaka tugenda mufu nencha kulwa kubiri kulwa kusatu tugenda kutandika o Segibox bonna tubalambule abachala bo butale abachala bo butale bayizo kuloza agenda kudda mwa bayambe bade bade balozambu agenda kulekeza agenda bayamba era mbagamba abantu bakawepe North Constituency mwalonda zenali Lubaga South zenali Lubaga South olaba sweet up Lubaga South nga banganga abantu bangamba lwaki toleta Ssegirinya nabira mu constituency yao nabagamba temutya biri abiri mukaga tomanya nange nyizo okujja nyizo okujja Ssegirinya era mwono mukubira Simon Alebo twagala ambulance nakatongole mwagambye si nakiweresa mu Lubaga South bannange Mr. Pudeti bamutadde amawulire gano nsaba gatambule James Mubiru abuza ku bantu Agamba tye komanda Mubiru. Ndi bulungi baganda bange. Soko obuze ku bantu. Yes, bona bonna abatula bambala musize mwenna. Muna nsonyi wa siyese mu bulungi. That's why Jako maski. Jako maski kwenye bulungi. Ada namba, abatu bange bana tusonyiwa. Se mu bulungi. Kose funa ye. Lero kibadde kikakata ko kulaba nti nzijja okulaba muganda waffe. Yes. Kulaba bose Ssegirinya. Wanti ateebwa. Kirungi nnyo kama atuyambye tunale bose Ssegirinya ateereddwa naye bino byonna njaga okubategeeza nti eno rigimu egenda kukola buli kimu okulaba nti erimisa egenda kukola buli kimu okulaba nti eteekako ebisangosango bingi babipulaningaeyo bingi bagezaako okulaba nti bateekako ebisango bino just the beginning nga gwe munamateeka ebisango bino bali babitaddeko ku basajja nga bakano Dr. Kizza Besigye bali babitaddeko ne ku president waffe Kyagulanyi
Lwachi balite misanga mene bwe kibajiteka ku bantu babulijjo. Nandi kati ekisokera ddala bateka first of all babiteka wo kulaba anti bamalamu bana Uganda amanyi naba bavudde okubanga boogera nsongeza ddala kulaba anti bagwamu amanyi. Yes. So ekyo kikakata koti buli muna Uganda yenna yenna ayina okusigalanga ali solid. Buli muntu yenna alwani yeddembe ly'abantu ayina okusigalanga oli kumulamwa tokwamu maanyi. Bino ebintu byetulimu bya ddala baganda baffe bangi bakyali makomera okwogera leero. Era bino byesibanga ababanda byabufuzi abenjawulo munnanga ebintu binabakugwa baganda baffe bakyali makomera buli muntu yenna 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 avayo mukimanyi bulijjo wadala bwesegirinya zenamu ku bantu wenavaayo nagenda okutunulira vidiyo ezimu nga baamusiba lwakubanga yali avuddeyo yes baamukwatira wali naye mulukunya ku nsonga yange ne baganda bange edmutwene abalala bonna bonna be bali basibye abali mu military prison ne bamukwata ne bamusiba kati abantu we batyo nze ngaze mu biru kikakatako okulaba nti nvaayo okulaba nti nange tubabeereramu okulaba nga tubeerawo seewulira bulungi ndi mulwadde lwadde naye kibadde kikakatako okulaba nti nzija ndabe nti muganda wange atleast naeki bamuwa bbeeru naye ekirungi nnyo bamuwadde beeranjaga okwebaza bannamateeka ab'enjawulo kanso Shafi Malende kanso Lukwago Eriasi ne bannamateeka ab'enjawulo omulimu gwe bakoze okulaba nti muganda ffe bamuwadde bbeeyi naye njaga okubategeeza nti bingi bikyajja bingi bikyajja bagenda tukulako ebisango naye saaga tubeere diverted saaga tube ku mulamwa njaga mission esinga obukulu kulaba nti nno tutwala obuyinza bunene ate nga tukukuyita mu mirembe tewali kitasoboka mu maaso ga Katonda nsibambagamba abamu beesigama embalasi zaabwe abamu beesiga ssente naye ffe njawo bategeeza twesiga Mukama Katonda tukolenga we tusaba tukolenga we tusabanga we tuwe Mukama Katonda kyatuwa amaanyi ajje tugirako banene abasajja mbabuli amazima naye nga ekisinga ddala tetupowa tetugwamu maanyi tetulwanagana tetulwanagana baganda bange ebyo ebintu byonna byonna kusiba magamba tunasituliza wantu wamu kikyamu nnyo okubanga twekuba kuba kyankoze bubi nnyo emyezi mukaga gye namala mukomera nagenza okubawo nga abantu basinga bonna nga abamu nga balinanga nga bava ku mulamwa kwegamba nekinnuma ne nabanga tetulwanagana twesigasikawo nayombesoono nayombesoono si birungi baganda bange njagala bajjukiza nti tubadde mu luno olutalo leero wendi badde mumitala prison emyezi mukaaga okimanyi nnyo nti bankwata ne bansiba ne banteeka ku siema ne bantulugunya si bwe nti we nali nfaanana mukimanyi bulungi nnyo kiki ekiri eyo munda tunyumize kubanga abaana baffe bangi babatwale bamakyete baani kyenjaga otegeeza abantu nti oba tuna bakuteekako abantu baatuukako mu bufo bw'abasajja abo oyinza okutategeera kyo kigenda mu maaso oyinzaga okutegeeza abasajja batulugunya ze bantulugunya ne bankola buli kimu ne bankuba ku CMI nga bakwata ne bakusiba omutwe noba nga tolina kyolaba akakookolo ne bakusiba akakookolo ne bakusiba emikono nga tolina kyolaba ne batandika okukuba banjiranga ebintu ebiseerera byalinganga butto oba sanitayiza oba butto sibitegeera then nga bakuba buli wamu we basanze kikira baganda bange naye nga kibakola tebakuba mutwe babekesha tebakuba mutwe kubanga omutwe baba kije balabisa ne bantulugunya naye nga bambuuza mbu mubadde esima mugendako kya Kampala nze siri mukozi wa bikorobero ensonga zetwogerako nsonga za bannayuganda ensonga zetwogerako nsonga z'abantu tetubanga kwetugamba mutwe tugendako kya Kampala no ffe wi ananifayat naye tupulikinga okulaba nti nno tujjako ligiimu eno enfuga embi eyo omulama netulaba kuvaako era ogwo omulama tukyaguliko era njaga okwenkalakinga baganda bange mwenna abakyali eyo munnange temuva ku mulamwa temubitulekera bino ebintu si kyono si kya honorable his excellency robert ssentamu kyagulanyi president gwe balonda si bya katongole julius si bya honorable segirinya si byani ffenna ffenna tulina obyenyigira mu baganda bange buli mubaka yenna gyali eddoboozi lyo yeddoboozi abantu tosirika era nsibambagamba abantu abo abakulembeze mubateeke ku eriiso ejjoji abo abakulembeze abasirika mu nsonga z'abantu nga baabalonda abo mubateeke ku eriiso ejjoji tebatulonangako kutula mu zoofiisi ku powa tebatulonangako kutula mu ofiisi kubanga tulooza nti twamalayo okubanga tulooza tuli bakabi nedda batulonda ku nsonga z'abantu njaga taliko okubanga tutunulira abantu ab'enjawulo omuntu kyasayoganze mu biro okuba dda bigambo byenjogera bino byenkyayogera sikyusangako bye bigambo byange byense nga njogera era byenkyayogera kitegeeza ki kitegeeza nti tetunaba kuva ku mulamwa so saaga tulabe nga twerwanisa saaga okulaba nga twevumaŋŋana
I go with evidence. Jaga nyo bujuli zinze. Kubanga saga nyo propaganda. Propaganda, regime somuteka wo kubanga yuno no. Propaganda somuteka kulabange twawulamu. Subira bwe nanga tinaba bikola mukama atuyambe tufune ngo bujuli zi awoloko gametro nalibwa acho nalibwa ati. Kubanga bino bintu bitu yusi samu nyo emirundi mingi. Netwesanga nga tuvude kumulama, netwesanga nga tuvude ku mission 2021. Njaga okubategeza tuchali kumulama nze mubiru. Wadebantu lukunya, wadebantu kubamba gambye bansibira CMI nebankuwa nebakula bulichimu. Nebandi mandinga nebanteka ku military prison. Emezi mukaga nga ndi mubasajja bansibye sina kyenda ba. Ndi mu karum 24 hours sina ba musana, sina ba kintu kyonna. Niri ilu mukama yanzi jayo ndi wa lero. Nizo kuwa ni namuwa mkosefu kosefu health waizi na ye chimanyi mukama aja kumponya. Teka teka chijolina kubanchi chimanyi weta kukufuna medication na dala entufu. Teka teka chijolina. Meteka teka jenina, mbade ngeza kwa kulaba nti mchia kwa atakuwa ata unulewa unewali, nangia ntifune kwa kubusente, atemu suburo kunyamba. Kuwanga sende chikulu nyo, nsubilo kuwanga mumwezo ogujja ate mvuka kwa mgeende ndabe nti mfuna chibaita medication, na ukulaba nkuleko medical check-up, ukulaba nti dala omubili wangu gulibunu unji, kuwanga ninamu kukosefu kosefu. So yeye teka teka eriwo, iranchi ageza kwa kubusente, iranka ababagana wangebo naba suburo kuwanga wa imiliana nge, muimiliana nge. Abasoro kuyamba. Abasoro kunyamba mwena baganda bange muimiliana nge. Muimiliana nge zenchari solidi sinaba kuva kumulamwa nchayogere songa z'abantu atena ababude kumulamwa mumubale kense jaba jajinga mubale kense jaba jajinga kamba buli ekintu kimbaganda bange tosobola kuyamba na Uganda lukwera butya kucha kucya bayibe gamba ati buli kyokola muziki za kijja kuva rumukirabike mu kitangara. So it's a matter of time. Buri mtu yanalide munsi yoruko njako bategeza, it's a matter of time. Time wegena kutuka mukama abanike na yanja kanzi musiganga mwana musonga mbere njaka musiganga mwana mutunulide ekintu ekikulu nga tutunulide Katonda okulabanga atujja mufuge mbi tatugenda kusirika tamusirika baganda banga bakulembeza abenja olaba MP balodi kansa na bakansa na bameya tebaba londa kugenda kutandika kuvimba baba londa kubanga muyimira ku nsonga z'abantu baba londa kubanga muyimira ku mulamwa baba londa okubeeranga mubeera ku mulamwa nga temupowa. So njaka okubagamba mwena nti fe tetugenda kuva ku mulamwa mutubeerere mu baganda baffe si bambagamba yemwe bagaga baffe fe bagezeza okutuwa ebisawo naye tulemedde ku mulamwa mwe bagaga baffe nfe ne mbaga baganda bange neetaaga obuyambi muyimirire naffe muyimirire naffe kati nkugambye ngenda ku medical check-up omwezi ogujja neetaaga obuyambi bwammwe neetaaga okubanga muyimirira nange mu mbeera tulina okugenda tufuna obujjanjabi kubanga life health is wealth. Yes. Mubiru wako gawe na wene ngumba chichi. Unati yano struggle. Yano struggle baganda ba. Ngelebi nebe na. Njaka ba tegele nti bintu ya dala. Mwato naba kugenda kukusema ikutu lugunya. Ngeteba naba kuteka maizoration. Na special room okumare miezi etano. Sida wa musana sinachinda ba. Baganda ba ngemo chisegira. Bino vyo nabyo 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 na. Ye price. Mtu yana ye price ni Yesu mukama afe. Iba mutulugunya naita mu buli kimu naita mu kimu ne bamukwa ne bamukomerera lero Christianity yo baba gobezima Kristo bachasinze munsi yonna buli kimu kibera ko price yo kusasulira njago bategeza njaga tusigala kumulamwa tetuva kumulamwa tetuti ambera yonna tusigalanga tuli solid tusigalanga tuli kumulamwa binabe nabe naka tunaja kutuyamba bijja kugwa tewali kitakoma nenga banange temupowa baganda bafemanji bachali makomera bagambe bukenya Moses Mike tu anyonga waiza mama chete ba Olivia babuke baba serunkuma John Bosco kencha jamu koti njaga tubereho baganda bange tumekinga shu anti baganda bafutu baberera mu mbere mu family zabo tuziberere mu za unfortunately sina bakutelera bulungi nenge akura bati na tatu da mutu visiting a family zabo futu soja bafe aba bana be bafuna struggle eno cheli mbabulira mazima era kinuma nyo kusanga abakulembeza abenja ulo ngate bafutu soja baba isamu amasho cho chichamu aba bafutu soja abamu wamulaba abamu abana bafa nokufa munga basajja ngaba franka abasajja ngaba rita ndabu Kenya abasajja ngaba abachala ngaba rita ndabu Kenya abasajja ngaba dani cheyune basiki waini bayasini kauma omulangira goloba bana abantu bafirire nsi yabwe tewa batambu no bayine emisango nedda baba taku abafa kubanga bali bogera amazima kati njago kutegeza bino ebintu byatulimu byaddala abantu bafudde abantu babasibye fetuli ku misango jandagomola naye nga tetina musango
chanaku nyoto stari wa naganda uli ya mauli nendino haberuwa gabaro onzo wa speaker wa NRM eche shintu chichamu nyo eche shintu chichamu nyo elenyo kubate geza berubaga eche shintu techiri damu kubele omu rubaga sabula kurubaga kuwa onyo eche shintu chichamu nyo nafuna information ni baganda bangabanga banti basajia bakansa laba LC3 baga ya nababa wabu sente milioni ya mwemu ya bana mafili demu struggle milioni ya mwemu kota nukotio kule musio lukwe chengukambo kule musio kwa tewari sende zinza kule mwemu kwa mtu tuwazika baganda wafeba franka otani kotio kubango ya musio lukwe tiba kwa dobu sente ngabana mafili de ngabana bali makomera wa waiza wa bukenya baseru mkuma joni bosiko bali ya riba funye makomera wali kubusendo la ulo kubanga mbuno wakasafu na kadia nuku abantu abo njago kubategeza tibuloza muno katonda asirise echo chichamu che mwakora mu bakansala mwana mwana abanya rubaga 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 mwatu swaza nyo rubaga ye ground che bamanye yimi edi solid edi solid mulaba product zivayo ngaba mubiru yes mulaba zi product zivayo ngaba wakatongole wakatongole tuyimira kumazima na twogera mazima kati chichamu era njago bategeza babo nabona abanya musiyo ruko tubamanyi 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 kwanga tubushimutu achitagera sente zebalia nebalia musiyo abulukwe nenyo batageza baba nabona bible nga wegamba abaite banji naye balonde mu batono jeko gamba bakanda bangi temba fa kwabo fetu sigala na tuli kumula mwana yetu bategere ate tubabuke bale beka wasibula muti agamba kitanga kitanga lingiro bakabaka bakatu nasibwa mwagamba ati people power NUP ndiye abi mininga stof tuina abafere banji tuina mabakadonga abatu ingiramu tuina batu ingiramu kugamba bebu zabu zabali yao na yenga bako ila musaje na yabu wanabona tuja kubana visa slowly by slowly na yenga kisingira dala tulemele kumuramwa tetu kwa muma anjino wabiru nafuye uzema kange siri burunji na yenga kubate gezanti siso kwa kukamati katipanda nkambile kembile kerami nina raiti, nina role yoku kule ingo kula manti kwanga liangirinu nuri kwa nina role, nchimanyi waja tu kula kwe bisango nchimanyi waja na kutu tulugunya na yewa kanda maangebebe nabiyo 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 manyi wa ingi ya mwano struggle manyati no, ebebe nabiyo na bino kubela wo wabe chenja kwa kukugamba kubela kumulamwa omeleko, olemele kumulamwa tori ya musu yorukwe tawari sente ziza kuchusa so nga maliriza njago kudamo kubagamba bieta kubu yambi ba mwe bieta kubu yambi ba mwe chela msikawi namba ya jisome MTN namba ya gerisho 773 74 94 94 98 98 71 namba yange kwebera kosmo kuzichinga au kino WhatsApp kweri mobile money kweri banange mwemile na fe mukena fete mukwa musroko yes tuzo kwa mu wali wali poze zili wana yete tuva kumulamwa tetukiza mulabe kwa sa advantage ya kutwa ulamu tetukiza mulabe oyo geza kwa kutumalamu manyi so izo ze namba zange yete no yeka ndisome inda kwa sababu tupinize kene yati kai yeye yate no watu jipinize kwa ilisho 704-94-55-85 manange osobola kuba kocho ye nimira nange okulaba nti ate kufuna obujanjabi kubanga ebyagala mazima gabere mazima leta ko kuzijanjaba leta ko kuyongera ko ku medication mukana yo na lose green ya kafunye na yenge na kuba yongera ko kuna ye bwana emanyi musajja aimira na abantu munanga abantu abakulembeza abamuza nali badasida nawo na kubanga njira bwetu kubanga tulina abantu banji nayo kubanga munanga abamu bonga bobe yagaliza bokabatuka ochegera muganda wangi nabafutusoja tibachi abafako boba loza bakabina yende nebera bintu bafutusoja eno struggle bayine chinene nyo chebachi contributing zeko ochegera muganda wangi abamu bayita mungate bamayina bamanya nero kubanga twali abasajja abayiwanga wo mubiri nebagama tikiro chino kole babasajja bafranka nebafa ochegera muganda wangi kati mwana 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 abali yo baganda njaka mbategeze twali abantu katonda beyateka wo kulaba anti mukama abawa amanya abawe chisao kwanga bayi miru MC yabwe so musigalanga tuyamba abana bafe bafutu soja familia zabwe ziri bubi tubayambe baganda bange bine byasi bitumalira mu bwerere tuyamba abantu abali obubi chikuru nyo tulekera okubanga tuyagaliza fefe kafe kabaganda bange asobola okutuyamba banange mwimiye na fe namba 0773749871 bonabo inachogala okuyamba honale mu biru Sichi abuwaze. Onaba oinacho yagala. Ngawandi yagado imirira na embera yona. Osobola okuruchinga kweze namba oba no mwini boxinga kuba yitako kubanga fona treatment.
Yes, abaka twega takabali ku the updates online page enze sweet apo abasingo bungi mugamba anti nabula neba nete twabula je tuli mu struggle twava mu struggle yokwogera obwogezi so tuli ku ground tugezaako kulabanga tuyiyiriza tusobola okulabanga obuwanguzi bwaffe tubukomyawo nga bana Uganda mawulire genina njagala okubategeeza tumbaka wakawempe nos awamu numbaka wa machi ndiye west onalebo alani sewanya na bateredwa kakaluka koti cash bail milioni ya abiri ya abiri buli muntu ataba beyi imiri day bone basasula milioni bagenda kwa basasula milioni chukumi chukumi singo abantu abo babula so nolwe nsongeyo onako olwencha tatugenda kusobola lero kubafuna nayo onako olwencha nga council road mayor Elias Lukwago watu gambye fayo tugenda sitole wa IDP ICD jetugenda okubiranga tu malirize nsongezo era abantu basobola okubiranga batuwebwa so nako wali tugenda kubira boda mumbuza wano ee Mr. Fudeta aliruda wane simulina wano temuntega kuba manyama ikwa mpemo mwagala nnyo ne munkuba emiggo simulina nayo nako olwencha onako olwencha ngenda kubiranga ate tulina itwagala okwebaza diaspora community twagala okwebaza bana Uganda twagala okwebaza abantu beka wempe nonso wa mune Kampala yonna ne Uganda yonna olokuvayo ne muyimirirawo ku mazima olokuvayo ne mwewayo nsolo okulaba nga tulwanira abantu baffe tugende maaso stilo nga tubanja abantu baffe abakyali mu makomera abaana nga ba machete muganda Ferumbu ye naye akyali take bamukwata n'abalala bangi nnyo amutu tubamanyi naye nga nabo baganda baffe ba people power of course bawagizi tufugene maso nga tubabanja tutekewo hashtag ezo ba free political prisoners bonabona tugene maso nga tubabanja tuvumirire ebichamu ate ebye bitufu bituba tukulembeza njagala kwebaza era still team ya fe ya lawyers angebadde kulembeddwa mu council Elias Lukwago Shamimu Malende nabalabo nabade ku team eyo ebadde zibolereza ababaka bafabadde mu komera okulaba anti bakoze kyona ekisoboka bakozesezo obukugu adometika shwa nti abantu babwe batebwa mu mbeera yonna yonna abana kasanga town council abantu berutete okubasembyayo kabadde kakodyo mwebale dala kuno ndamba agala nyo ba councilors awamu ne ba mayor ba femu nna aba NUP bye bye for now.